tukwaniriza mu program ekiwumulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sabina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 9:06 katonyeze mukaga Spirit FM. Abedini yofetu bizara, moro kubabale mamu kuburira mazima.
abantu abaffe tubageta bugezi nga tubasiba mu mikolo egy'ekiminsani tubasama obukulu nga tubasiba empingu basigale mu ffe tuweza akabiina abo abamanyi nga tebikola basalawo okuba najjabulayo omukazi omutongole alaga omu yekka n'ateekako oyo wakati omulala oyo tumukuula n'amukebezi gy'obeera bimanyi obyatagatta n'obwenzi ne mu bbaala alina ekifo anti atereka ensimbi n'okukubiriza abagunywa laba akatemba ali awo atagambika yatumateeko abantu abatya katonda anti nga twogera ebikulu tuwerekera omwoyo bannaffe kanisa tufiiriddwa omuntu ono abadde wa mulembe era okumuzaawo okuba kufuba katusaba eddunda awummula emirembe gwe ebyo by'owaana abakukeeneka anti bakimanya emmanju alinayo essabu tuweddemu omunnyo mu katyo kano nze ndaba n'ensi etandise okuvunda kati bwe wajja omuntu abakyamula ng'abalina obulumi bo bamweyuna bw'abeera omusego ogwesibya eddiba n'ebyekannungu bijja kuddamu nsaba tukkiriza omusango gwaffe nze era mbasabye twenenya okulimba ensi bannaddiini twenenya okulimba kano bansibanga nga balagala mu kwacyuka yonse ka sipiriti mmanyi kasunsomola kano bansibanga nga balagala mu kwacyuka mpulira amazima gasisimula emyoyo kano bansibanga nga balagala mu nebbaalanzidibiremu omwenge ne poliisi tugimaleko emirimu abo be tusumba be batagula ebyalo neggwanga tuli muli sitaala kajja bannange twenenya okulimba ensi nkoleerange enkuba ku nnyama kama yebazibwe nnyo amiina so n'oluyimba olwo lwaki bwetere birwa byerabirwa naye yaliwo oli ku Spirit FM 9:06 mu pulogulaamu ekimulo kya Mukama ffe ebirawulirwa mu mande na birwa kusatu saala zino zennyini omutwe gukyali bwe gutyo naye nga gulina amatabi mangi tulina we tuli ennaku zino tukwaniriza era tukuza okusaako tugabane Mukama by'ateese ku mutima gwaffe bw'oba olina gw'osunyaako naawe kikole bw'otyo dakikemu bbiri zikozese nga tubatumirayo tubabuuzaako mu nnyina lya Mukama waffe Yesu kansooke nkazeese naye baba bakikoze dda kubanga ekiteesawo akayimba ako singa babawo ebitukutte oba ebikutte bo basigale ng'enjiri ebabuulirwa ate nga bazikusaba naawe ne kafuuka kalango ntibawulira akayimba akakalikya kalikya ng'omanyi otuse kugulya abasajja bakulu butayi yagamba nga nti abasajja baabo basajja baabo baabo nga bano ati no batudduka eso batandise okutudduka naye ab'ensonga bajja kuyimirira bajja kubeerawo nakukamaffe babikola lumu n'asigaza akabiina gadi abaye mwete mugenze banaye twagala okusanyukiramu mwena abatagenze abakyaliwo ng'obunyi kutandisa okubalagala mu bbwa naye liwona mutawana ekikulu nikikola ki liwona oba omwana aleesa atya akayimba ako gano mazima gabalagala mu bbwa naye ekyo ekikulu kikola ki liwona bwobanga wafunye ekiwune bakuteeka kaidini ng'oyinza okukuba enduulu awo batekamu ka sipiriti n'olee mamamamonzita naye kati olaga nkovu ekiwundu kyakola ki kyawona n'okugulu tebaakutema kale nti tusanyukira bonna abakedde ne baga nti amabwa tugaleese naffe tugenda galu nga sipiriti mu Mukama waffe era gajja kuwona sebina kagwa gemanya senga yoni analukwago nkulamusiza maama ane mwami n'omukyala musisi nembalamusa ne bonna bagolokose okujjanjabwa mu myoyo gyabwe abali kuno n'abali ewala amawulire ge nnina nti mu corporate service etwali tulanga olukuŋŋaana lwe tugenda okuba nalwo ffe ng'ab'omunju naye ne bannaffe abalaba abawulira nga tubakolera ensonga tubawo omwaganya mu mwaka guno okujja ntukuŋŋaanako awamu oluganda luno bwe tutaluzimba buzimbi telubaawo muyinza n'okuba nga muli bamuziro gwe gumu naye muba temusisinkana temuyinaawo ngeri yakusisinkana era temugenda kukulaakulana ebintu biri mu kusisinkana ng'abooluganda ekiyitirivu luzira ayinza okukuwa obujulizi n'abalala bakimanyi naye abooluganda abo balina ekyama ekinene eky'okukuŋŋaana luzira ne bwagenda mwakyo olinaagenda luddawa
chimu malo kujia kundi katiba amu gobayo ne bali bakuli nkule ya wabu ingaba baruganda bama nyagana bali ne nkungana zaabwe zoru tentezi nafa tuine nkungana zoru tentezi tuwaga laba ntumuleme kubela mumpeo mwiji mtulaveko na eno katitujia kubela anga abili mumunana nga ifade tutesenza kubanga wabade obu zibuzi wawa wado kutereza kungana tulonge deo nga musanfu ejia kuba wiki esoka mumwezi ogwa machi yes, mumurundi guno kukatu chisetu demu setu zikakati mwabama nyi family service muiye mugenda chikora mulivasi habili mumunano mbamu kula family service za mwe neenga musanvu tuja kuba tuja mu corporate service ekifo chechimu ewe yogerele kumamedito hotel esawa nyatu wa tutandise kitegeza sato kitundu vela ngokozeji ngotuse so obudde bwaiseda buza bwo munane kwegaseko ngatumira abaluganda mwe naje musinziro kubanga muuliza ku bugazi bw'ensi eno nga mbagaliza tubagaliza okuuliza okulungi bakozi bannaffe mu mukama waffe basumba bannaffe yogera ko babiri basatu bakikirira bannaabwe musumba Ofumbi musumba Kamya musumba Chobe musumba Sentonge nakuzo naye nkugaseko nnyo David Senfuma na basumba bala mwena je musinzira baganda bafabali bunaira Peter Dongo Makalucha wamune Ezra na mwetu bagala nyo Madina sikwera bidde kasemeyo muganda afebutai achikirira abo kubowa nawe nkutumide nabo munju yo nabo kuchalo abauliza programu eno munyera mukama afeka tusabe katona afomrunji tukakana wansi wa bukurubo tetuina gwe tumanya kwenkana ya da kuvuganya tuze kuweza sira kwa tumanya nyo na ulo ekisacho tusaba bere mabega we kigambo cyo cyuruke manya gomwe mu tukuvu kisangura bulimba sitani wa zapte mbata kisimbe amazima gawa mali ya tamlem toya bachuliza nebyo byabalwana nabyo mu nyenda ya mukama wa Yesu amina namwe betukulembera mu makunganiro na mutu batumide nyo ntawo cha fellowship mwemanyi mukama bawo mukisa yeso ndiyo ngo tawusha bulala nkari na inkolese the salt and light status umwaka guno tunulide ekigambo ekyo era kitunyikire nyoffe kitubere nafu tusobola okukibeera eri abo mulembe gwaffe tuli munyo era tuli musana ogwensi ensi bwe tuba tetugirunze tejja kunoga bwe tuba tujakidde tejja kuva muki mukizikiza abantu b'ensi siba muzibe sitani abaziba buzibi maso n'ateka wakatemba ina kalenge gwaleeta n'akera bukezi nga abadde obwati abantu amaso nigakola ki nigaziba abantu Yesu baamulaba era tebaali bamuzibe nino kubanga yakola bye batayagala ekyo nekifuuka akakokolo sitani kabate kama soka ti mulaba musajja mubi oyo awonyeza ku sabbiiti uyu musajja mubi nnyo tatusekitibwa mateeka ga Musa amaaso gaabwe ne gajjako kantuntunu ne batalaba bye bakola naye tebaali bamuzibe waliwo webansisa we yagenda Bayibuli egamba nti ab'okumutalo okwo ne bamwegayirira nti tuviire wano kati wibuze kiyekola nekyo kyali ekirungi baalumanya embizi zaabwe ezaagwa mu nnyanja okusinga omulalu ono yali abazibidde ekkubo ono omulalu yali abazibidde ekkubo ngeri o tebaliyitamu obwana bwawe bwonna buli kutiriiri abakyala baawe bonna bali kutiiri n'abasajja baamusibanga mu njegere n'amasamba n'agakutula kaakati ekkubo lyali lifudde naye embizi zaabwe ezaagwa mu nnyanja ezo zaabatiisanga nti waatandikidde ku zino bw'ana amala ewiiki wano tetujja kuba na nte tetujja kuba na kantu tuviire kaakati nno tuli munnyo era omusana gw'ensi the salt and light status teweerowooza kubeera kirala bw'obanga okkiriza Yesu nga ye mukama wo era nga walokolebwa oli muyigiriza wa mukama waffe oli munnyo era bw'otobeera munnyo toli muyigiriza wa mukama waffe era oli musana ogweyo gy'obeera si gwe enjuba yakira ensi naye oli musana mu nsi yo era mu mulembe gwo bw'obanga toyaka toli muyigiriza wa Kristo kati ekyo manya baakutuuma erinnya ku battirizo wali baabikuteekamu naye gwe tokola ki tobiriimu era okulungutana nabyo newankubadde wazaalibwa mu maka ga abalokole nga wakulira mu balokole tekikufuula mulokole waliwo omwe yagamba nti okusula mu galagi tekikufuula mu motoka tekikufuula motoka waliwo mu bino bwekanya oli ajja nga anoonya Datsun ekanya namugaekanya nobagandinoonya Datsun agenda even Fiat a good Datsuns namugandi ne Fiat nazo Datsun nungi nedda Fiat eba Fiat ekikulu zonna mmotoka naye mu Datsun
emu Fiat nzi njagala Datsun ya mu Japan, Fiat ya mu Italy. Kati tuwebuza abuza bwoba tukiri tukiri era oba tukiwulira tukiwulira tukirira tukiri mugwe era kwe kutawaana kwonna kuyinza kubanga otawaanamu. Kakati olwaliro twagala okutunulira ku nsonga omuntu ogalaga saturate your times. Ekigambo saturate kyekino kyebalaga SATURATE saturate noga mu birobyo. Omanyi bwojjuza bwengambe chupa kuba kujjuza ne bwojjuza chupa nojjuza n'amazzi oba ne soda n'otukeda ku mugu ali kwekoma wali ebejjudde tekyalina kyeyinza kwongerako. Waliwo n'ekino noba kisumwa n'okinyiika mu mazzi nekinywa kinywa amazzi nga tekyayinza kwongera mu ki malala kijjudde kiri saturated kijjudde kinywedde n'okuboga nekibooga tewakyalina awoyinza kuteeka ki kalala. Kakati Katonda akusubira gwe ng'omuyigiriza wa Kristo okunoga oba okujjula mu birobyo n'onogera ddala ng'omunnyo noga kuba tulagamba bw'obeera omusana oyakanga ekyokulabirako mu bantu obeera waggulu n'obaakira naye bw'obeera omunnyo oba n'obulamu obw'ekyokulabirako wakati mu bo okola bye bakola naye gwe obikola mu ngeri ki ndala obakoleramu okubalaga bwe biteeka okubeera kubanga weera ng'oli muntu mutuufu akola ekintu ekituufu mu kiseera ekituufu mu ngeri entuufu mu kifo ekituufu olw'ensonga ki entuufu n'oleetawo enjawulo ogwo gwe munnyo gw'olunga bw'oba tobakoleramu nga tokolera kumpi nabo tonoga ebyokubeesamba nga nasibwe yeesamba engalabi si bye bikola. Kati twagala okutunula olwaleero ku mulundi oguwedde kyemanyi twayogera ku bigambo abamu ne bagala wano waliwo tulabuke bana abasajja bana abazimu ne munnange si ffe twezibuwaza naye bw'omala okumanya amazima gakufuula waaki waddembe. Katonda yatuleka ku nsi gye tugamba nti mbi naye yagamba nti ensi nnungi era ensi yagitonda nga nnungi tavanga mu sitatimenti ensi mbi abantu be babi n'enkola yaabwe n'ababiya tumumanyi gatamanyi sitani okutekuba kumuwaayiriza yababiya yabiya obulamu bu yabiiza obufumbo bu yayonoonya ekika kyammwe yayonoonya eggwanga lyammwe ate mmwe mumuweereza ageta mmwe ne mukola byayagala ensi n'ebakaluubirira ng'oga nti endere ewunya nti ani agifuuwamu amalusu nze kenyini kakati bwe beewunya gwe okulaawaggana wamu n'amalusu gwo nemu kakati sitaani akozesa ffe okuwunyisa ensi ate tunaagirongoosa era Katonda ffe kenyini kenyini baagenda okukozesa okulongoosa ki ensi so gwe omulimu tetuyinza kugudduka Yesu gwe gwamuleeta Bayibuli ega nti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikola byani bya Setaani so si kubibuuka si kubyewoma si kola ki abimalewo kati ku mulundi ogwedde tetwagambye nti seasoning life tulunga obulamu obulamu tubuwomese ffe tubuwomesa ekika kyewamwe kirungi osobola okiwoomesa Katonda bw'agira gwe n'akukyusa n'ofuuka omunnyo kati obulamu bwabwe bugenda kutandika okuwoomawooma buyinza n'okuwoomera ddala kubanga aliwo ebintu byebandibadde bakoleramu ensobi tebakyayinza bikoleramu nsobi kubanga oli mu bo teriyo omulala ayagala kubalabula buli omu anoonya abafuniramu looya w'ekika kyammwe anoonya w'afunira naye gwe onoonya w'ofunira mu kika kyo kiba kikyo ensonga zammwe ozitwala ng'ezzammwe okujja ng'oli mulogo olina ekitimatima naye ensonga zammwe ziba zammwe Katonda asuubira okuba nti ojja kuyamba ojja kuba n'amagezi ojja kuba n'enkola embeera embi ng'ezze gw'oteeka okuba n'enkola entuufu etawuluza embeera eyo nze mu kika ekyewaffe tubadde nabyo bingi naye neebaza Katonda ndi ebimusinga tubikutteko n'ebikyaliwo tujja bikwatako nga situli bbali eri naye tuli wakati mu byo mwe tweseza sitaani tajja kutusinza magezi tulunga ne tunyoga omunnyo bwe bagusabika mu kaveera tudde mu kasitoola ako bwe bagusabira mu kaveera ne bagusabika bulungi nnyo nga mukajiiko ziringa munaana ne baziteeka mu nva ne bafumba ogwo tegunooga mu nva kubanga tegwetabudde naki namba sayansi w'omunnyo kwetabula mu nva mulokole tegeera sayansi w'obulamu okukyusa ensi n'ogirunga omunnyo n'ewooma olina okuyiga okwetabula nayo ate batugamba twewala ensi tetukolagana nansi tetuli bansi yes tetuli bansi ne batuleka luddawa munsi nitukole ki tugikyuse kakati tusome ennyiriri tulalukire ddala bulungi ennyiriri lubereberye essuula emu olunyo lwa 28 lugamba lutya
orugalo loroko makunsi loroko mamuchikacha mwe enkola yo yezize chikecho okwono neko genda ekaganga nebu uimirile ino gani aaa ndi mtu kufu wakubasinga bajja kusana ongo kola ki ngolaba SM Paulo tuwa amusa makoluli boyabele ye Collinson naluke wema kakati government nge mulabango musajja aleta ku revenue ono yali agana emu abayudaya nga bamanyi abayudaya bulikisha bali mu mpaka za dini tebagasa mu kirala dini dini ne Paulo nga alese we njawulo omukungu naga ndiyo situmukwatako olusenga mulese bino bye nti baba twandikiwulidde n'ebyo ebyammwe mugende mbyekolereko teri yakwatako Paulo ne bakuba oli munaabwe ne bamuvuvunganga gande mukube mukuba kyammwe omunnyo bwe guggwamu ensa bagulinnyirira kakati ffe ng'abasumba batulinnyiridde nnyo ennaku zino naye nayo tulaba nga tuweddemu nnyo ensa ebigambo bino ebya pasita byemu ku byaleeta emirerembe bali balina ensobi zaabwe naye waaluzira byava ku bapasita kuba kati abaana ne bamanya nti abatiziddwa ate ani abo batiza pasita Sebina ne bagatta lisiti y'abagwagwa bonna be bamanyi ne babateeka ku linnya lya pasita Sebina siyinza kubeggyamu bali be baganda bange tugwe tuli musumba yes, ete tuli naye siri musumba kyatukwatirayo bali ne banyiiga nnyo owemmamba abeera ki ekika kyonna ne bakivuma nagala bapasita kubanga erinnya lyaffe lyafa olinaga nima taata abantu bano gyogenza obamanyi obeetigiriza ng'atya buti ne batiira dda taata waabwe atuuse mu kuzikirira kati tetuyinza kuba nenya nnyo naye ate balina okuddamu engoyaga naye nga tannafwa bo tebalaba kisaka kyakanga muliro teguzikira kati oba tebakiraba egyo mitawaana gyabwe naye ensonga baalina lubereberye otuseeyo esuula emu olunyo lwabiri mu omunaana owulira ebigambo bino lugambe luti katonda n'abawa omukisa katonda n'abagamba nti mweyongerenga mwalenga mujjuze ensi mugirye mufugenga ebyomunyanja mweyongerenga mugirye mujjule ki ensi bwe mutagijjula temugenda kugifuga bwe mutagijjula temugenda kugirya bwe mutagirya temugenda kugifuga kati okujjula kwammwe ensonga nkulu munoge mubeere bangi kati agamba Adamu gwe ntonze gwe namukyalawo naye ensi eno nene gye mulaba kwempadde ku dduniya eno nene erimu ebibira erimu emigga erimu obugagga naye mweyongere zaala abaana abawerako mu ngeri yo mujjule ki abaana tobatuuma wano basindike bagende abaana baleke bagende baliyo ebibanja abazzukulu basindike eyo mujjule ki ensi mugirye mulyoke mukole ki mugifugeyo famire eryawo kaakati obukanisa bwaffe oluusi tebukula ngamba ini numbers tumanya awe tukuŋŋanira kafo kaffe akazimbe kaffe ekkanisa kasita yeggalira mu bizimbe teyina gyeraga influensi yaayo yeeyo okawulidde kigula bwe kasita musalo okwedda munda nga bino twekisise simanyi twekisize simanyi akola balina bwe bakyogera otaye bamanyi engeri ezo naye asinga naamuma twekisize mwaga katubeere ku byaffe wano kubanga saagala kubeera n'abantu bali tulina engeri zaffe ezo kaakati osaa kafulu gospel awo lidimudi awo kingdom covenant awo buli omu akoze akazinga ke tebaagala kwetabula n'abalala kubanga baagala kuba bokka kati tebasobola kujjula era okuba tasobola kubuna nsi tebanoga tebayinza kugirya tebayinza kugifuga bye tugenda okusuna lunaku lwaki olwaleero agambye mweyongerenga mwale mujjule fill up nkutwala awalala Matayo 28 zino zeza bulijjo tetulese bwino mulala naye eyo yewaaki yewa bulijjo 28:18 okutuuka ku 2 zonna tugenda zisoma owulire ekigambo kino nga kikomawo kubaka ndakiyala aliko Adamu nekimulema gwaleeta Adamu owooluvannyuma ajjawo ebibi byaffe n'atonda omuntu omujja omuntu omujja bamuwa komishoni y'emu mweyongerenga mujjule ki ensi mugirye mugirye mulyoke mugifuge 28 nsoma olw'ekumi n'omunaana adugamba bwe luti otyo yesu n'ajja n'ayogera nabo n'agamba nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi kale mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa nga mubabatiza okuyingira
mulinyari achitafe no mwana no mwoyo mutukufu ngamba igirizo kwata byonna byenabala gira mwe lera banze ndi wamu na mwe enako zonno kutuse mirembe gino dojiri kwa abagamba kugenda badire bibye byaleta byaba someseza bataniko kubibunyisa wonna enshejuleki ebyo bikola abantu meshura 5 olinyero 17 bane bagenda bakola batyo banadini baba kuwalaga temuja bibunyisa baba kubamu emboko ne baba labula temudayo kugera mu linya lya Yesu ne baba siba ne mukomera baba sanga ngabogera mu linya lyani lya Yesu baba gambye kola ki Yesu aga mujuleki ensi yes. Bano agate mujja kujijuza ene enkola ya mwete mujja gitwala wala tujaba siba tujaba kuba era baba galira obule 17 lugamba rutya lugamba ruti naye na ayimuka kabona asinga obukulu ne bonna abali naye kye kitundu ekyabasaddukayo ne bajjula obujja ne bakwata abatume ne abateka mu kkomera ly'abantu bonna naye malayika wa Mukama ekiro naggulawo enzigi z'ekkomera n'abafulumira n'abagamba nti mugende muyimirire mubuulire mu yeekaalu abantu ebigambo byonna ebyobulamu buno babagambye kkola kikali malayika abagambye tubatadde simuddaka mugende muyimire mu yeekaalu ebigambo bino mubyongeremu amanyi mulunge ensi mugirunga omunyogwa mugukoleki gunoge nga kiri agamba nisiguulira kakati bw'osoma enyiriri eziddaka awo olutuse ku lw'20 obadde nakutuukayo asoma olw'20 mwomusanvu obadde otuse ku olw'20 obadde olumaze soma olw'20 mwomusanvu lugaloti ne babaleeta ne babateeka mu maaso g'olukiiko babakutte nate kabona asinga obukulu n'ababuuza aboggodde ng'agamba nti okulagira twabalagira obutayigirizanga mu linnya eryo era laba mujjuzizza Yerusaalemi okuyigiriza kwammwe mujjuzizza Yerusaalemi okuyigiriza kwammwe mwagala tulekako omusango gw'omusajja oli naye si be bamutisa ne mwagala okuleetera ffe omusaayi gw'omuntu oyo ne bw'okoma awo mujjuzizza ki abantu okuyigiriza kwammwe kakati oyo baali ku mulimu kati bakola omulimu ogubasasuza empeera mu maaso gaani ga Katonda balunga ki omunnyo gwabwe batambula n'abantu bano babe bakoleramu banadini baawe obudde bwabwe ne bakola ebyabwe muno ne kugaana okunoga abantu basigala mu busamize gwe tulaba mulina eddiini zammwe n'abantu era mujjuza naye abantu abajjula mu madiini gammwe ate bamu be bagenda mu masabo be bamu be babeera mu bbaala be bamu be batawanya poliisi be bamu be bakwata obwana be bamu be basigula bakaabana be bamu kati omulimu guganya omunnyo gwammwe tegwanoga Yesu aleese ogugwe bapeetero abawemuzi balekedde awo okuwemula bayakobo abaana b'okubwatuka bakkakkanye bamatayo abawuuza bafuuse balala batandise okukyusa ne bakyala baabwe n'abaana n'ab'okumuliraano nebaba nga batendezanga Katonda nga basiimibwanga abantu Mukama n'abongerangako abakolaki abaalokokanga era waliwo webagambira awe mu bikula byebatume nti abavuunika ensi baba no bazze baba no nano batuse era tebwali oli sula y'omukaaga ebikula byebatume gandi ne bakabona bangi ne bagondera ki okukkiriza abaali bakikinalidde mu buleevi eraga ndi owa ebintu bino tebikola eby'obulenzi buli eby'abasajja bali bikola basooka kubipinga ne Yesu ne bamutta naye ne basigala nga balunga omunnyo ne gunoga ne bajjuza Yerusaalemi n'okuyigiriza okwo kati okw'abafalisaayo kusse baakwatibwa bujja ne babasiba bwali bujja omanye omuntu bw'obanga gwe obadde mu kifo nga gwe weekaalisa gw'oliwo ne wajja wawemukaka samubode ne kajja kalya sipeesi eyo ng'okwatibwa obujja tubikola ku basumba bannaffe nuga nti yavudde luddawo yasomerawo bayimba okukoleji kino aniko okubuuza ebyo yonsaalwa nugu kati onuguse kati bwe kaba nkakola bya nsonga leka kwekwatirwa nugu bya bwereere sooka omale okubuuza bituufu weeba bituufu leka kuyomba kubanga ojja kuba kakati bagamba nti abantu bano tebakole bubi gamaali eri kyavaaga nti bannaye mwebalama abantu bano omunnyo gwe balunga bwe gubanga gwe guli ogwa suuda gujja kuggwamu bwe gubanga gwe gwagu nikujja kuggwa muleme kulabika nga abayomba naani ne Katonda olina kyogamba nemu bya Katonda mulimu obujja oza Yesu baamutira ki yabagamba nti ku mirimu gyonna gyenkoze kuliwo ogunkubya nti emirimu gyonna mirungi naye okweyita omwana wa Katonda ekyo tukigaanye baakwatibwa obujja bo babuulidde ebintu okumala ebbanga tebalina impakiti naye kano akasajja katambula bwe kalya ku mandaazi n'abalina bibi katuulako n'abatamiivu nage nti kano kano ate kabakyusizza
lwaki balagana okuta omusajja Lazaro baganti Lazaro na yasana kufa kuba kati abantu abakere uwera ini egendo kumuchalira okumubuza omuntu bwaba afuda awulira atya basusu obunji nakane Lazaro tumutte obujja kibi nebuva mu muntu kwagala kugana kuki mazima kakati kankole statement yen emu kunsonga lwaki Yesu yasanga obuzibu bunji na abantu b'omulembe gwe na galaba na dini kubanga ya menya obulombo lombo weki siru bunji traditional false traditional beliefs ne perpetual ignorance abantu bali na biebali mbi wabinji nga babi kuata nga bulombo lombo tebabuza ate nga tebagala kumanya papejo tebagala kumanya tebamanyi bakirize bitalimu tebabuza bibuzo bawuna bunyi nga nanga luzira atera kuwagana kanyumira bawuna bunyi nga nanga nanga pesa lyonyigali eliwuna kakati ebintu byetu akulya mu byetu amanya obumanya tetubibuziza nako ate tetwagala na kumanya mazima gakola ki gabirimu kati Yesu yajja nabibikula nabikwata kunaganda kino temuli mutya kyabwiriri ne kino mutya kyabwiriri kina makuru bali bayiyawe enkola omuntu bwagenda mu bantu akomawo naana abapaka enu abayigiza ba Yesu yabateka kwejo mitawano ne banyiga lwaki abayigiza abo bali yanga tebanabye ng'enkola y'abakadde baffe gye batuyigiza kati kambuze bwona abanotuuka mu nkwawa no korona obo munabye yoyinza okubona abye korona naye bibi olwobijjeewo olwolongoose nnyo naza balina enkola yawuzu ewuzu eyo kati bagogimanya eyammwe ekiwalabu gye mwalingaku bw'omala okunaaba bwotyo oba otukulidde ddala mundowooza mundowooza yaabwe nga bakimanyi era bakimanyi nyo katona toyita yingirayo naye waja atali mulowooza bubi nagandira abantu munzisaamu ekitiibwa kyaki kyakungulu munyumirwa nnyo okuyigiriza obulombolombo bw'abantu tokwata ku kino tokola bugoote era bw'olaba Yesu okuyigiriza kwe kwonna kwali kulimbulula ebirimbo ebyali mu nzikiriza ntega ya Katonda ngabantu babirese mukale babirese bandi kino ngate kiri bwe kiti mwenga te musiba ngawe basiba mwe te mugira we muti tudde ku byetayo gera ku lokusa tayimwe binzo kuba byakona abantu emese kiki ekitunda ababuulizi ba mu Uganda wano kabe bwe lukamba veko kiki ekisinga okutunda ababuulizi ba mu Uganda wano siku kireminga nti bakozi ba byamagero ese bobango oli musajja wa Katonda tukuze n'endowooza empente kote nti every true man of God must be a miracle worker, which is wrong. Buli musajja wa Katonda owamaanyi ateekwa okubanga mukozi waki wa byamagero kya bulimba nkubanga mmanyisi kituufu ndi musajja wa setaani nkola ebyamagero kakati baga ndi bw'oba tokola byamagero totunda mujjeeyo omusajja Katonda w'amaanyi ajja kusabira ojja kubayagene ajja kusiiga amafuta tulange ebyo kubanga bw'oba tokola ebyo toli musajja wakona n'amaanyi tolina Yokaana yakola ebyamagero byenkana Bayibuli yetugamba ku Yokaana inaga Yokaana teyakola kyamagero wadde ki n'ekimu wadde ne kimu yajjula omwoyo omutukuvu mu lubuto lwani lwa nnyina mbuuliraayo omusumbaano kubadde okumulembe guno eyajjula omwoyo omutukuvu mu lubuto lwa nnyina taliyo wazira mbe kakano tobanga taliyo Yokaana yajjula omwoyo omutukuvu mu lubuto lwani lwa nnyina naye teyakola kyamagero wadde neki kiri ku likodi za Bayibuli n'ebigambo byonna byeyogera ku Yesu byatuukirira kati ekikulu kyeki bigambo oba byamagero tukitaputa bubi kakati twakiyiga bubi okutuusa abantu tebayiga nti si buli agamba nti mukozi wa byamagero ye wa Katonda era w'amaanyi era si buli musajja wa Katonda oba omukazi wa Katonda nebamulabira ku byamagero byagira ki byakola sometimes not necessary ebirabo bya office Katonda byatuwa byanjawulo nze yange gye yampa amaanyi gaayo gali mu kwogera bino naye sigali mu byamagero ate nzikiriza nnyo mu byamagero era babikola nsanyuka era neebaza Katonda naye nze ekyo takimpadde enneema gye yampa bwe nakyogerako luli abantu baga asabira abantu ne bafa yes
siwa sabira kufa baba nga waina terminal diseases ate muba sabira muba tambuza wana wali nivigana naiga kakano nga nae mazo kwecha nga mula ini nengati nae kambuze muka machichi agamba mwene chilozo change kampobu juli ziku Silivia kwa yogi laluli Silivia alimu wana moto najia kore ichibinga tutegede nadae wabwe masaka kati olumbe lumunyweza tuwebo za Silivia abu lilawa bage endo kumuzula na atu miandimu mpiti le musumba ngendo kutuka ina vaka mpala ngenda masaka ngenda kuweleza muntu ntuka yo omwe nante kakumutima ndimubuze chichechili mbola mbwe nanga ni musumba na yonona nakola bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti ne chinto kyo kibadde chintawanya nga nonye ngeri bwenki setolinga nga tamanyigwa akibulira katanda natu manzi wamalo kuntu manyo yali ekizibu kye katanda yagala kumwetu alira ero olwamalo kutereza nsonga yesu nagenda waliwo abakyala babiri omba meta kalo kiyega kwaffe ku kirinnyo okwo omwaka gwe ngendera ku kirinnya ababbi batuzinda gwe batuuka ewuwe bamusanga alina omwana mulenzi we nga yakazaala omwana amyezi ng'esatu ena ne bamusulika bwe bati bamugamba leete sente nga tazirina ne basulika omwana paka omwana obwongo bwe bwayonooneka oba musaayi gwagenda mu bwongo omwana omuwere bwemusulika bwotyo kumala ebbanga dde nayonooneka omwana ye n'afuuka omugogo mukazi wattu talina gy'ataagenda buli mulokole gyatuka mga mwana agenda kuwona tulagira n'okulagira mukama wonya omuntu ono nayo nakiyiga nti sigolagira mukama okukola ebyamagero mukama amanyi okweragira gw'osobola okumusaba naye tomulagiranga era bw'aba takoze bamugezi ogendi lwaki tokoze mukama obadde ogamba oti ayinza okuwa okuteesa kwe mukyala watu yatambula mubawerako paka nange olwenyingira omuntu fanaga nti nayo manyi tusabe katonda mu ngeri eno gyentera okusaba mwana ono akuze atandise n'okumwebirevu naye tavanga mu kibaya nimuga tusabe bwe ne tusaba hira itwa maloku sawaita akabanga sika nini nyu naye nakola ki nafa ndi ngugame ne meyo njirina si ya kusabira busabizi bantu bafi ne waliwe mbera nga mumulega katonda ndi temubuziza ku bwongo bwe yagamba ki omulala yali mukyala erinya ndi erabite ne mikono ya fitube nga bali mba memba mukyacha naye omwana we mamuyita mama sande yazaala omwana omwana n'abeera mugogo n'atuuka okutuka myaka 18 ekirevu bakimwa naye tavanga mu kibaya tasukka nga saizi ya mwana wa myaka 2 mukazi wattu ng'asibiddwa tajja mu kukuŋŋaana tayinza kukyala tagenda ku mbaga talina waalaga kubanga y'asobola omwana oli naye ne mutuukira muga naye mama sande ndi ne muwa ebintu bingi ne twogera ku katanga nti katonda okuyinza ayinza niye oluusi tayinza kutuggyako byaffe kubale ya manyi tubiyagala kakati oluusi tulina kumuwa lukusa olwo n'akola ekintu ekiringa ekikambo erenga kyekina ya manyi embeera munga ndi kati bino bitutawanyiza ne tusabeko bwe tuti ne tukkanya ne tusaba waite ebbanga sidde n'omwana n'akola ki n'afa amaze emyaka 18 teyongerako n'afa kwinzo ganeesa ebina ddala abantu bayita mitawana waite ebbanga sidde ne maama n'alwala obulwadde obuzibu naye n'akola ki naafa kati twebuuza singa maama yali afudde n'aleka omwana oyo omwana nga teri kaamusobola buli kimu akikolera awo mwana amyaka 18 tasukka nga fuuti 2 maama w'omwana oluyo yamala okufa waitawo ebbanga si ddene ne maama w'omwana omwana ye naafa kati singa maama w'omwana ye yafa ani yansigadde n'omwana ono oluusi twagala okunyola katonda akole bye twagala traditionally nga tuyina bye twalobera ate tetwagala kumanya otegedde we tulya no tulina kye twayogera ekirala yesu ebimu ku bimutawaanya yamenya false traditional beliefs enzikiriza abantu ze bakuuma mwaka ku mwaka lunaku ku lunaku mwezi ku mwezi wiiki ku wiiki naye nga nfu ate tebaagala kumanya bwino bwe twayogerera ku lumbe abaga nti sebina baabya nyimbe saabya nyimbe kubanga n'abagamba nti bazaabya tebazaabya olumbe telwabika si baluuni n'ekigambo ky'abaganda kye baakoyininga nti last funeral rites omuntu ng'afudde mumaliriza ebyokufa kwe kati nabo baagunjawo enkola yaabwe mu kalica engeri gye bawunzika ebyomufu bakuŋŋaanya abaana be ne beyali yeegaana be yali yakisa eyo babaleeta ku olwo emmaali yonna ne bajukuna nti yeeno abeekika abali eruliraino ne babawo omwaganya abamu tebaaziika kubanga enfu eyedda abamu baganda bali Masaka abala bali Gidi bonna tebajja twalindangako omufu naku satu tulina kumuziika tulinda bali abali ewala bajje kati ennaku zino tulina funeral services gye tubatereka
Ne kati mulembe guli te wali baina kuzika kati eliya abajjo oluvannyuma nga bamaze okukola ki okuzika ne kati olumbe bamala kulutambuza ne kabaka n'amanya nti muddu musajja we yafa tugenda kumaliza byaki byakufa kwe kibaita okwa byaki olumbe kakati we bakungana baina bye bakola si bituufu ebimu n'ebirala mpisa za buntu okumanya bano be baana b'omugezi Kigula Justina munnange kino tewakimanya neffe bakulu be twakimanya nti yazaalayo obwana busatu eyo nga tannakuwasa Justina tebaliyo Kigula talina baana ne sikyakulabirako buno kakano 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 kakigula nakano kano kakasengo nakano kanaka ni munnaye buno obwana bwe naawe n'osamalira awo bakukubyeko abaana bamala ki lumbe wagani ebyomufu tubikola ki tubimaliriza ne bateekako omusika bamanye nti ono yazze mu kifo kyani kyoli bamu kwasanga effumu okumulaga nti yakuuma enju ye ne bamuteekako olubuga yaba n'akambe omusajja yena aba n'omukazi wasa abantu bajja kukyala bakyalanga oyanirizanga abagenyi mu nyumba temuli kkubo bawaatiranga emmere ne balya ne babaako ebintu eby'empisa bye banywezaawo kati omutawana byasigalanga bulombolombo bonna ababikola tebabuuza kino tukola kyaki kino tukola kyaki kino kikola bamutuuza mu kasiisira ne bajja okusumikira nze nno nange nakulya mu balokole bakalibo bo bano tetwabya nnyimbe tetugenda mu nnyimbe nga gy'obeera nti sitaani abeera mu nnyimbe asinga ali mu makanisa gaffe bw'oba onoonya emizimu emingi tegiri mu lumbe eri giri mu makuŋŋaaniro gaffe emimwejini jichoke diku wangajima tuwego beko na abagende abensonga bajja kusigala kakati situwabia nyimbe neo rumbe nga luli wa mwe Kigula kitawo ya fude kachudu kuraga urule kilabani echo chikudusa siga ndi vera uri ye kumere mchere fetuwage nanga kuzaba nasibu wali kulia pirao niyi waliwe kitu kiri mu nyumba yamwe tozinonoza ekiri mu nyumba yamwe abantu bano balina be baabayigiriza ebikyamu gw'oyinza okubayamba n'okubategulula mu byo kati odduse ewani agenda okubayamba ate biri wammwe si ku muliraano biriki wammwe nze ŋŋamba nga sebina mbeerawo wabawo ebyokulungamya n'embirungamya kuba abantu bano bakola ebintu bye batamanyi kati lumu nze njiga ntya nakulira mu balokole balokole tebagenda mu nnyimbe tebaabya nnyimbe era mbivumirira olwali olwo muto wange ng'afwa nino kubeera mu bantu nabeerawo nzisaali mu kufumba mmere naye nabeerawo kuba muto wange kati bagenda okumwabizaaki olumbe nga baddiramu omusikaye nga bamutuuza mu kasiisira wanze nagandi kambeera wano nga ntunula tulina ekkano ne luzinda azze nga mukulu w'eddiini mu kika kyaffe nze ndi wano musosodooti omupangepange ne ntunula bwe nti ne ntunulya babakola wali nga basumikira nali simanyi kye bakola ne bwe bamaliriza naye nga nze sijja kwogerera wali ndio njja kuogerera wana wategerekeka era bwe twatuuka nga kati bannaye bye mbadde mukola eri mbirabye bulijjo mbadde sibimanyi ne mbadde mubuulirira mulenzi buli kye muyita okusumikira nange kamubuulirire bakugambye nti onywangane ku mwenge kubanga omwenge guleeta emikwano oga nange obeeranga n'obuntu obulamu kubanga obuntu obulamu buleeta ki abantu nange nsumikira mu sitayiro ki yange taata wange Luzinda kyava kuba kitanga akabaga nti omulenzi ono aliko omwoyo wa Katonda okiraba ssebo nakyukirawo memory biri ebyo butayagala kumanya sooka omanye bakola kiki nga tonaba kukivumirira bakola kiki exactly tosobola kukirongoosa kuba bali bali mu kukomera mu kintu ekyo bali mu kukomera bwe baleeta ku mpogola muli balungu zaaki nga sizirya tewali ako nga ndya zaakyo kujja nga enjala ennume enjala bwe banga ennume lwaki bagimpisaako si mmere mulimu omuzimu mu mpogola omu mulokole ngamba nti mulimu omuzimu mu mpogola ddala kalubo ngaye nti mulimu omuzimu mu mpogola bwe gubaamu kanguliiremu gwejjusa ekyagutadde mu mpogola gwekyosewukyesi kaakati bwe tubuulira agati abo baabyennyime nedda teryayabya lumbe bw'onoosoma mu bayibuli aga nti Yakobo n'ayabya olumbe lwa mukazi we teyalimu ebino ebya luganda kyebategeeza yamaliriza ebyokufa kwa mukyala we n'awunzika byonna kaakati abaganda bakikola bulala abasoga bakikola bulala abacholi bakikola bulala n'abazungu bakikola ki bulala abazungu bava okuziika baziikira ku tiketi ku kaadi bwe baate baakwize kuziika tukola ki tojja bwe muva okuziika mwambala biddugavu ne mujja munywa kacyayi awaka bobula erumbeerwa abolwo bakoze ki bakimaze sole carry on life goes on era enkeera namwandu ayinza okunoonya omusajja omulala akola ki amutwala bulombolombo wano waaliwo akalombolombo akanene mukakabaka tafumbirwa olwali olwo cwangaafwa aleka omuwala omuto Dulusira Namaganda akyayagala okufumbirwa
asaba mutabani we Mutesa nzina byo lulenzi balita Simon Peter Kigozi dugenda kumpasa neyo bulombolombo bwabaganda bugamba mukaka bakatakola ki tawasibwa ateka baka ekaya akyusa amateeka Mutesa atagakyusiza nakkiriza Dulusita Namaganda okuddamu okufumbirwa era Dulusita Namaganda eyali mukachwa yafumbe wa Simon Peter Kigozi abantu nebakuba enduulu n'abaabiwagira ne baagala obatta kubanga tebaagala kumanya ate balina obulombolombo bw'ekisigo bakola ki bwe bakuuma akigula naye banaatukuba babiri bulu baakukyokamba oyogedde bingi nze mba ndi bandaawo gwokimanyi twali basiraamu naye nagambako nti ngenda kuvaawo nonga ogiroberawo ogiroberawo era namalawo emyaka ena wajjudde okusamira wajjudde emikolo gy'eddiini naye mu buli kisiibo waliwo edduwa ezirombebwa kati balomba edduwa wabaawo okulya naye enjala ng'ennuma naye nga mayikiti sijja kulya mbere yaabwe naye nga weeyongera ogira ki okunnuma tuse bandeetera ku kyokulya baakola emikolo gyabwe eri mu kidaala kyabwe naye nga nze ndi mu nnyumba yange awo waliwo omuzigo gwo gujjukira n'omutima ne gungamba emmere eno sitaani si yegikola pirawo olu siyamusiizi siyamuka kyenva nkwata emmere ne njikwata njitukuza mu linnya lya Mukama wa Yesu emmere eyo neetukuzibwa na kigambo kyakusaba oba baakoze saddaaka zaabwe oba nabyo baayogedde kino ekigambo kiti mbitukuza mu linnya lya Mukama wa Yesu n'olya emmere n'okuba ennoga kubanga ye emmere Pawulo kyagamba nti emmere gye bawaayo eri emizimu gye bawaayo balubaali ebibumbe tebirya naye sitaani yali mabega wa structure zonna aziteekawo okusibira abantu mu kabadi omuganda kaaga nti anaakugoba ku nswa akugamba ntolya omulalu takunnyonnyola omulalu omumanyi embalaba omulalu guva kunu bana bayita ku nguudo kaakati bakugamba oyo abamu bawanuuza ndoza nti yali enswa esooka okuva muki mukiswa enswa esooka okubuuka mu kiswa mbu tebagirya bw'ogirya olaluka bagiyita omulalu byebyo byemmanyi naye kaakana anaakugoba ku nswa okuzirya kuba ogererako gatolyaki kaakati gwe kitandika okuva toyinza kumanya eyasoose yeeruwa ngo gandi waa ebyokubogerera kakola ki kabiveekobanga esooka togimanyi zeeta budde nevudde bene nayogerezabw oti nga zona zazabaolimulalu kati ngaebyokubogerera obivaako eryo bwe baagamba temulundambwa tebaba wansonga lwaki temulundambwa mutunnyonye lwaki temulundambwa temukyama waagundi lwaki tetukyama waagundi abo temubabuuza lwaki tetubabuuza ensonga oba tugiwadde oyamba sitaani okuumira abantu mukizikiza waliwo abantu sijja kusomayo obudde tetubulina akavuga bakayita layisi kasangibwa mu kitabo ky'abalamuzi essula 18 enyiriri ziwerako naye zonna kankibalekere waliwo ekika ky'abadaani baali tebalina butaka ne basalawo okunoonya ekifo we banaafuna obutaka bwe baagenda nga bayitaayita ne bagwa ku basajja ab'ekibuga ekibakita layisi ng'abantu beetuulidde balina buli kantu balina enkola ng'ey'abasidooni tebalina nkolagana n'abantu ki balala ekyo kyekyabakubya bali ne baketta ne badde ne bayingula amagye gaabwe ne bajja bakuba emmome ne be zaakuba enduulu nga teri ataasa kubanga beeyawula dda ku ki ku bantu kaakati obulokole bwaffe bwe tubaddemu bulina ebintu bye bwakwata obukwasinga obulombolombo bwe bakulabayo wayonoonye bakulaba n'omusiraamu wagudde nedda okutambula n'omusiraamu tekinaba kunfula mubi omusiraamu bw'abanga yaayita nange sinze mpita naye bwe ngoberera omusiraamu ngwa naye bw'abanga yagoberera nze Yesu tebaamugoberera baafuna ekizibu Yesu yatuulanga n'abatamivu yabeerangako ne bamalaaya naga nti alina waagamba nti Yokaana yajja nga talya nga tanywa ne mumugamba nti aliko dayimooni omuntu atali atanywa wangeri ki oyo aliko ki dayimooni kati nze nzize nga ndya nga nywa naga nti mutamivu atuula n'abaki n'abawooza nga naye amagezi gabaweddemu naye ebikolwa by'omuntu ekibivaamu kiyamba Yesu okutuula ne Peetero omuwemuzi mu lyato kyakyusa Peetero muntegedde bulungi n'abalala so ffe twayitibwa wateekwa okubaawo balansi mukyawandikwanikyo kyetusoma nti temusa kimu n'abatakkiriza kuba temwenkanankana nze sissa kimu n'abatakkiriza era sissa kimu nanjigiriza y'abakatuliki kuba sikwe kukkiriza kwange naye si balabe bange naye ng'osobola okuba n'omukatuliki eyantundiranga ebifaananyi yali ki nga bamuyita kiyimba Edward nga mukatuliki n'omudaali ayita nagwo mu bulago
omanyi okubeera obumu kirala ate n'okussa ekimu nakyo kirala tusobola okubeera obumu naawe naye nga tetussa kimu kakati nakulaga ntya nti byokola sibisiima sibituufu binebyebituufu kubanga the only constructive criticism omuntu mukolere ekituufu mulage nti ekyo kikyamu mulage ekituufu ekikolaki bwekifaanana neffe tunenya bunenya buli kimu tunenya netunenya station eziwemula kakati mukole yeetawemula nze mmanyi mpuliza leediyo zino endala zonna sijja kwogera mannya gaazo naye zonna zeemanyi bw'oziwuliza toyinza kumalako saazi wera bbiri nga tebanatandika kuwemula waliwo neemu nga yeekeerera ddala kuwemula bavubuka mwe mbawuliza sinakuwulira bwe mumumula ku spiriti bwe mulitandika nibagandye mutandisa okutandikira ku lubalaza olwa kubabala bakkiriza nti bw'otowemula tofuna bantu ennyimba bw'otoziwemulamu tofuna bantu firimu bw'otozannyamu byabukaba tofuna bantu n'otunulira omuwala ayimbye oluyimba lwe lulungi lwa neera nebakwata vidiyo nga balaga ku bisambi lwaki mutulaga ebisambi kujo nga mwayonooneka kati okunenya obunenya tekimala kubanga bali balowooza nti okufuuka serebu laga ku kisambi laga ku bbeere kakati njagala nfuna abalokola abayimba abatalaga mabeere tukole vidiyo ezitalinamukulaga ki mabeere tulawo batezitunde kawe bagamba nti ebidongo eba tebigunda muziki tegutunda nze zange tezitunda mulimu ebidongo ebigunda ebyamaanyi teekamu ebyetaagisa osobola okuyimba oluyimba olutaliimu kuwemula nabagambako abantu nsobola okuyimba oluyimba olw'omwengera kati omulokole noyimbaku omwengera lwaki kisobola nsobola ogukuwaanira nga bwe guwooma kuba mutama guwooma naye nenkulaga bulungi bw'otunula enkeera nenkazanya vidiyo bulungi nnyo nnyo wano nga engeri gy'otunula enkeera bwe babalanga obulango bwa uganda walagi baga uganda walagi bakulaga omuntu ali soba naye bakulage bw'atunula enkeera olaba waba naagugula gunasanyusanyuse tulunga omunnyo gukole ki gunoge mu biro byaffe bw'otoobabeeremu sitaani yakuba dda pulaani ekwawula ku bantu nagamba nti abo bansi kaakati tulina sifiyaz kamalize olwaliro nakino tulina sifiyaz ezimanyiddwa embuga abantu mwe batambuliza obulamu bwabwe buli kinoomu zino ozikeera ozisangamu enzikiriza tulina famire teri atava mu famire tulina gavumenti teri atali wansi wa gavumenti oba ojagala owatojagala oli wansi waki wa gavumenti neewuwo olina gavumenti gwe nkulaba bwe ntuukayo ewuwo olina gavumenti olagira benya kola bwoti ye gavumenti yo era olina abakozi bo bwe batunda obubi embaawo basala ssente naye gavumenti bwekusala omusolo leka kuleekaana owooza egavumenti naye onkola eri awo education naye ombuga teri atagendako mu kusoma n'atayingira mu kibiina kusoma ayina gye yasomera wansi w'omuntu nayiga okubajja ebyobulamu kaakato bano baleena embuga tugirekedde abantu ba setaani bakoze buli ddagala mukama n'ayamba kisimanyi nankani kaakati beetoolodde awo abasajja mujjewe mbati abatalina nankani mugire bayinza n'okuddira empumbu y'embaawo ne bagiteeka mu kacupa naga nti neddagala ivumula kansa eyo embuga tugirekedde bali ffe tulinga abatamanyi nti eriyo n'emmere omuntu gy'alya neemukola ki waliwo yaŋŋamba nti bw'otolya mmereyo nga ddagala ogenda kumaliriza ng'olya eddagala ng'emmereyo buli kyakulya kyolaba kirina omugaso gwaki gwakyo nze sirya nyaanya sirya butungulu waliwo ogenda sanga nga yeeke katankira akasowaani kalamba akakacumbaali oga nti musajja tawunya akamwa okuwunya akamwa nga ndi mulamu bino kano yabitonda ng'eddagala ffe tubiyita byakwejalabya n'osiika obutungulu n'omaliramu ddala kagenda kati olidde bintu bisiridde waliwo endya yabwesinga ngenze wala nnyo bizinesi entertainment kati bino byenabyenna sitaani atugobyeyo byansi temugendayo naye twayawulibwa sanctified omuntu bw'amanya nti yayawulibwa osobola okubeera awantu ng'olina ekigendwa nti nze ndi mu nsi si kufaanana na nsi naye okukyusa ki ensi yesu yabeera mu nsi embi nga toyireeti naye yavaamu nga tawunya toyireeti kuba yamanya ekyamuleeta kati abalokole baffe tubatiisa mu bifo ebimu kubanga tebalina mulamwa tebamanyi lwaki we balibo babeera ku mikolo na sabbiiti nakugira kakati tebalina kirala bumutiisa okugenda eri ayinza obutadda bumutiisa okugenda eri kati kigula gwengoga nti ewamu waliyo olumbe nga ti kigula tolinyayo ntyaki bw'onoogwagwa nja kumanya mbadde nkuzimba bubi naye olwokubanga mmanyi ekikulimu ojja kuvaayo ng'obakyusizza balunge omunnyo gunoge baguwulire nga gunogedde ddala ng'okola ebintu ng'ekyokulabirako wakati mu bbo nga gw'obikola bulala nawe babikola ki bulala kikireeta enjawulo so nga tumaliriza waliwo kayogedde awo n'ogamba nti tebaagala kumanya
tebagala kumanya tebagala kuebuza omanyi uomalo kumanya ochusa kamukoka nzenagenda kwa musumba kayanja nga batandisewe timu yompira jibaitanga Miracle Center mchaji jukila haa bwena koma nangati ona agude ya alikubiansi nangi nkwega seko bwena soko kuroko nalinja galo mpira na yona loko kata jibu tuwe na galao newe neyongero kumanya nga sibia ilani muwagizi wa seno uwe nezanya uwe wakala walu wa okujula batele kama olu kubana tegele katu waduwe bintu detulino kumanya ilani tumalo kumanya tuchuse tubiingiremu aise katusabe katona fomronji tulina senyuli ansuso okupa tutege debyo ilani sababi tege debyo uweze kubi fumintizeko obijema magoba tereka mukabade omutima ojabbi kozesa tugenda kola tusaba otwa mukusere emirimu gye mikono gyaffe amina webale kuwuliriza program ekiwumulo kya mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6 n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula okumanya ebisingawo kuba ku simu 0775 75 92 37 oba 0752 95 92 37 mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu program ekiwumulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 9/6 Spirit FM 96.6.